Calvin Kayanja, otwala abantu ebweru. Yes, sebo. Otwala aba opposition n'abenaale. Ekyokuba nti ovudde bukukuubira n'owagira Museveni, n'ogaa nti abantu batiikinga ebbaasi, tekigenda kutta bizinensi yo. Ate kati wuliriza, buba butasiima omusajja yatuteerawo embeera n'atusakira amawanga gano gye tusobola okufuna emirimu, obutamwegattako. Njagala ombuulire, bazadde bammwe baaliwo ku gwobote, ku gwamini, Tito Okello Lutwa, ani yafuna ku passport ku mulembe guno Museveni gyatusakidde n'akola emikwano n'amawanga gano ne tufuna omukisa okukola ki, okukolayo? Omusajja we bwe sitamuwa tick, ndi waani? Oli mwana muto, Calvin. Ki ekikulesawo Kyagulanyi omuganda n'ogenda ne Museveni omusajja omukadde Ati omunyankole? Kati kankubuulire, bubonero ki? Tunuulira, nakugamba buli woolaba ensowera wabaawo ekivuuto. Lwaki nsowera ze zimugoberera? Omwana oyo yandikyusiza akabonero nga bwe yadduka ku kamanvuuli n'akwata flag ne bafuna akabonero akatuufu akakabuyonjo. Beetaaga kurepresentingibwa kabini. Kabini. Abawemuzi, abasiyazi, abavumi, abavoozi, lwaki beesiba ku flag y'eggwanga? Nga 15 ebyogera singa bikyuka, omusajja n'awangula. Nga bikyuka ku ki? N'awangula. Njagala ombuulire. Lwaki oli nnyo sure? Wuliriza, wuliriza, kampeyini zonna nzibalaze ezakyagulanyi omutali kikyekubiira. Nkulaze 360 wide view, nenkulaga ne ground. Waliwo woolaba we yali asinze Museveni abantu? Kyagulanyi talina kyagamba bantu kituufu, alina abawagizi ab'olubatu. Gamba, nze Calvin Kayanja. Nze Calvin Kayanja. Nga ndi Kololo. Nga ndi Kololo. Omusajja wano. Omuganda. Omusajja omuganda. Ne Kyagulanyi omusajja muganda ow'embogo. Ye ne Kyagulanyi omusajja omuganda ow'embogo. Sikuwagira. Si, ate muwagira, muwagize eki? Simuwagira. Kati ngo ekibuuzo kiri bwe kiti, abantu bakaku oba enteekateeka abadde bweti nti bwe tumala okulonda tutuulenga wali mu butebe, Tukole era ki? tuvaawo tudde e Kampala. Tukole ki? Tucelebratinga obuwanguzi. Mulina mulina point gye mubuuka. Kituufu, bw'omala okukakuuma wagenda okatransportinga, wokakuumidde si we bakalangiririra. Lwaki temwewa kyakulangirira kalulu? Amaanyi ago lwaki si ge mwewa? Kuba ge maanyi amatuufu. Kituufu, mugenda kukakuuma, naffe tugenda kukakuuma, buli omu akuume gwawagira. Bwe tumala okukakuuma, kagende kalangirirwe mu butuufu bwako nga babawangudde, mugenda kukola ki? Kyagulanyi yakulira mu ghetto, era bw'atambula bwatolaba waaki. Kati kankubuuze. Waaki ghetto bagikwasa Emma Kuteesa atasobola ate muyaayi? Ate wuliriza kino, Kyagulanyi yakulira mu ghetto ki eyawa? Kamwokya. Taata wa Bobi Wine omumanyi? Y'omu ku basajja abasooka okugenda e Bulaaya, era yali mugagga nnyo. Sente olwaleero ne famire ye zeeriko, bazze balandira ku sente za butaata. Yali mu ghetto ng'omwana w'omugagga eyeesiruwaza n'anywa enjaga. Busiru bwe bwe bwamutwala mu ghetto. Maama we yali dokita. Waliwo omwana wa dokita abeera mu ghetto? Bakugambako nti mu ghetto baali bapangisa? Wonna gye yabeera mu ghetto yonna waali wa maama we, nga balina amapoloti mayitirivu. Taata we yaleka square miles mmeka? Bino obyogera byonna kubanga bakuwaddeyo. This is the reality. Bakuwadde akawogo. Kyagulanyi agamba abavubuka, agamba abavubuka, obuzibu bwaffe we buli weewano. Ekyakugaggawaza mu ggwanga eri bulidi nga n'otakola ddwaliro n'okola beach. Mpa amagezi ge gamu nange nsooka embeere nga ggwe. Olwaleero mutabani we Solomon ali maka ge mu America, n'abawala be baalinnye ennyonyi bagenze, buli wiiki babeera ku holidays. Lwaki tosooka n'otuteeka mu maanyi ge gamu ne tutandika okulwana naawe? Bannayuganda ekibaluma bagamba, kale President Museveni abeereko, naye ate mbawulira mutabani we yajja, lwaki bifuuse bya nsikirano? Ati wuliriza, kati olwaleero bw'otunuulira Muwoozi, kikyogamba nti kino amagye agakulembedde tulina emirembe? Tetugirina. Otambula boda ku boda ne Kyagulanyi yennyini, biikize akimanyi bulungi nti tewali kyebayinza kumukola. Abalaba alina bangi, akimanyi tewali kyebayinza kumukola kubanga Uganda erimu emirembe. Muwoozi bw'aba atukuumidde emirembe, amagye galina empisa, abagagga sente basula nazo. Olwaleero omuntu atambula n'akawumbi mu motoka ne wataba wamukoonako. Anti abantu kyebagamba abamu nti kale Kyagulanyi ajja ku bukulembeze, muzeeyi ng'avuddeko, Muhoozi asigale kuba CDF. Akole ki? Oyinza okukwata eddebe okulikwasa ebirimu amakulu? Awo mwenzi.